tulwaniriza nnyo abalungi abanega sekol na kuralero ku macha golu na kuralero lunaku lwa Sunday lunaku lungi nnyo okubeera nga tetweyongera okunoonyezaamu Mukama Katonda. Gwe navudde ku kanisa ng'ate nawe otudde mu ddiro lyo, otudde ku dduuka lyo, otudde yonna gy'osinzidde okubeera ng'ondaba mu bitundu eby'enjawulo nnyongera okukwaniriza mu kaseera kano ak'okuwa obujulizi era nga nina omukyala emabbali wange. Omukyala gwe ndese musumba nali ŋŋamba nti nsobola mmutuukako nte naye era Mukama byakola ate olwaleero akikoze n'embeera nga mmutuukako era naawe yonna gy'osinzidde okubeera ng'otulaba ogenda kubeera nga naawe olinga amutuuseeko agenda kubeera ng'agabanako naffe obujulizi obw'obulamu. Obujulizi alina bungi naye agenda kulondamu obwagamba nti buno bwe njagala okugabanako n'omuntu oyo andaba era mwoyo wannuŋŋamizza. Tukwaniriza nnyo musumba Miriam Walugaba. Amen, namkwana. Tusanyusa okulaba ku program nungamia. Nange nsanyuse okubasanga. Twakwesunga obwedda nsobola okubeera nga weeyanjulira omulabe wa Super TV atulaba n'okwongera omubuuzaako. Amen, Mukama mulungi yeebazibwe nnyo abooluganda. Tubaaniriza nnyo ku pulogulaamu yaffe ennungi, pulogulaamu nungamia. Omwoyo omutukuvu watulungamiza byonna ebikwata ku nsonga z'obulamu bwaffe. Era amannya gange yenze Miriam Walugaba oba Pastor Miriam Walugaba. Omusumba w'abakyaliwo essuubi Miracle Church. Amen. Manyi nti tuli mpya nnyo mu maaso g'omuntu oyo atwegasseeko. Kintu ki ekirala ky'oyinza okwongera okubeera nga weeyanjula eri omuntu oyo atulaba? Oli muyimbi wa gospel music, oweererezaako mu kitundu ekirala abantu we basinza okutegeerera? Okay. Aha, ndi mukyala musumba mu chachi w'akyaliwo essuubi Miracle Church. Ndi mukyala muyimbi omukubi w'ettendo abasinga obungi basinze okumanyira. Ndi mukubi wa ttendo era mpeereza wansi w'omutaata wange omulungi ne Mama Justin Mugerwa Mutondwe, Pastor Thomas Church Mutondwe. Abasinga obungi awo basinga okumanyira kubanga eri Mukama yakanteekayo bbanga siddene nnyo. Tuli mwaka nga gumu n'emyezi egigwagwamu awo. So kati abasinga obungi bamanyidde mu ttendo n'okusinza. Ekintu ekyo ekyokubeera ng'okuba ettendo obulungi ennyo nga bw'okikola, kubanze nkutunuulira ng'oli katuti ne ng'amba eddoboozi lino lireeta okubeera ng'owulira omwoyo nti waali ozuula ddi nti okiyina mu ggwe, walungamizibwa omwoyo omutukuvu, oba okera bukezi n'ogamba nti njagala genda mu kanisa ntandika okuyimba? Eno gy'otandikidde onaasobolayo? Wawanvu. Okay, kasa gwambuuziza kankwanukule. Tebyakeera bukeezi ku makya nebibeera bwe bityo nga bw'obiraba. Aha, okubako katono emabega twazaalibwa mu chachi mu ddiini nga y'Abakatuliki, ne tubeera nga tuyima mu chachi y'Abakatuliki naye nga si nnyonnyonnyo. Just twali baana mpola mpola eyo kanveeyo. Tujja kuddayo ko kulutu eddako anti oyagadde kino kya buweereza kyetubatandikira amakya ga leero. Bale eno makya malungi lunaku lwa Sande, ennaku z'omwezi 14 ate tugenda mu kisaawe wali ekitebi. Ogenda kubeera n'ekivvulo okubayimbira? Tugenda kuyimba, tugenda kusinza, tugenda kutendereza Mukama, tugenda kwagala Katonda waffe era oluva wano tugenda fembi. Olubana tugenda fembi mu linnya lya Yesu. So obadde ombuuziza ti nakeera bukezi omuntu kimuveri buvinaga nti tugende biki. Naliko mu chachi emu, chachi muno ze mbaddemu sigenda zoogera mannya naye chachi gye nasookeramu yali awo nateete. Chachi eyo twalina omukulu w'abavubuka bayezen naye sijja mmwogera linnya nejo namusanze ne munyumizaako. Twali baluganda babiri, twali okuka mu famire nga tuli babiri naye yali sisita mukulu nga mwamusookedde ddala mu famire. Yes, bwe twali okuka ne tujja ntana okusabira mu chachi eyo. Kati ne tujingira mu kwaya y'abavubuka tuli okosa olwo. Kati kwaya eri nga bayimba luzungu through out. Kyekigambo ekituufu ekyo nga tebayimbako Luganda. Kakati nga nze ne sisita tetumanyi mu Luganda, tetumanyi mu luzungu naaka. Kati mbutamanya luzungu yali atukulira namusanze Bishop. Kati Bishop Sabaduka nkutumiddeko namusanze jjo ku Victoria ne mugamba fe abawala ababiri abatali abayita bamanyi luzungu.
kuba namutuse ko nanga bana kulaba wabana Pastor Isaac Sabaduka yaya kulira yes yes okay. yes, yes. kati kati nga atuyigiriza tulina kujimba luzungu tuli mu kibuga Kampala juga tuvudde eri afe mu kyalo bambi kati tuzze mu kibuga Kampala si anafe tuli wa kikabi nnyo okutuuka mu kwaya nga kwaya ya luzungu muvudde mu kyalo luzungu temulusobola bulungi tusobola kutendereza mu Luganda tetuyobonga tetuyala kutuuka yewe na kutendereza just fe tuzze tuyingidde mu kwaya twagala kuyimba etuka kati ekyatulemesa nga luzungu kati omusumba oyo n'atugamba bannaye muyina okuyiga oluzungu kati nga tuyina okujja n'ebitabo tuwandiika ennyimba z'oluzungu kati akayimba nakamuyimbidde mujoka yatuyigirizanga nga oyina okukayimba oba toyagala kali kagendanga katya as for me and my house we serve the Lord kati nga buli omu oyina okukayimba omu nga abaana bamanyi balina obulobozi obulungi nga bakayimba bulungi akati nga ffe ebigambo byakugatta buki bugasi byakugatta bugasi awo ne tulemerwamu naye nga kanaga kati temuyina kubeera eno kati nga ffe tulina kubeera kuziranyini z'emabega kyegamba tubuzeebuze tujuze kwaya kale we mbera mu maaso mujja bbula ebigambo temubisobola bulungi tetubisobola byatula bulungi byagatta ne tubeera yeye amabega netitayimu netuuka ne tulabanga tetukyamalako etuyingira omukwaya endala yali ya Pastor Kayuwa Kayuwa baba amwita Kayuwani muchachi yemu eyo kati yo nga bajimamu ko Luganda awo ne kikwata kiri kiti yes. awo ku Luganda awo ne tusanyuka tayimu ne tuka ne tujja nabira omukwano gwa fiyanda gile wa Pastor Tom Mugerwa tata wange niende mutundwe ntuke mutundwe nitandike okuyimba mpola mpola waliwo muyimbi omu by then ng'omuyimbi oyo yayimba esavisi zonna kati ng'omuyimbi oyo omusumba bw'aba amunyiziza nga tajja muyimbira olwo tajja kujja mu bantu kuyimba biba biganye nga biba biganye omusumba yamunyiziza musumba yeeyimbire kakati olwokwaffe lwati tungyawo tetumanyi kugira nga sirina kye mmanyi naye kati nga njayaana nga njagala nnyo nga nja omutima gwe gwagala nnyo okukola ekyo nga njayaana kale naku ne lukya lumu kati omusumba oyo yali oba baali bakyankalanye batya n'oyo oyo yali ayimba by then bana ne bayita omukyalo okujja okuyimba n'agaana n'agaanirajo n'agamba sijja kuweereza kati ate nga musumba yali aliko okuddakiika eyo musumba Isaac Kituuka ng'ebigambo bye bitono ayogera mpola mpola kyegamba nga tasobola kweyimbira kale mu bufunze kati ng'ola alinga kikoze ng'okukola ki okumulumya kakati nze nalinga ntulawo wansi nze nga situlo nga manyi abatula mu butebe be basoma abo kati nga nze ntulawo wansi kubiwempe nga batasoma bomanyi be batula wansi yes. abasoma be boku butebe yes. olwo nga nsoka kyekulowooza sabu etyo tujja kutuuka utofaayo kakati natulanga mmaaso nga sanga tula mabega nga ntulawo mmaaso kati mukutula mmaaso kati nawagiranga nnyo abaliidinga nga mpagira mpagira kati nga ye musumba kale ng'omuntu ampulaga oba naliidinga kodda ng'amanyi nti kiŋŋoma n'owona ba ng'oyima muno n'akuddamu mangu kyegama n'akuyambako azifu nti ekikyakola okimanyi nnyo yes kakati kwolwo omukyalo oli bwagaana okuvaayo okuyimbira omusumba jjukira wano mbadde ntulano mumaaso ku mukeeka awo ku biwempe mumaaso walinga wempaje nga kwenneesigama kati kwolwo akalulu ne kangwako oyo omusumba n'agamba olwaleero nno tuweereddwa omukisa musumba ayogera mpola mpola kati akalulu nno kayina gwe kagenda okugwako otudde oteredde tomanyi nti gwe gwe boogerako kati omukubire mu ngalo muwala wange ajja atutwale mu kusinza kati by then nali munene nnyo nga saawula nga nze nenkanankana nga nina akenyekako mwano be kati ng'ate ettama liko meno bwezi kati nga nange neesoberwa wali obaddekawo nga wetuyiramu nabiramu neyewunya n'ogamba ono yenze kati wamala okumpita nenekwata mu maaso naye nga kati bino bye baŋŋambye byebiki nenseka
katonda yali ampe ekirabo ngoli kati uti wosekera nga mpiseyo mvudde wali kumukeeka nyimiridde ampiseyo bulungi yampitayo bulungi ne nyimirira nanga munange no jja kuyimba kati nga nebuza ngenda kuyimba biki nga siridi nganga ko sikolanga kino nga bade mu mweze kwa yaze kugambye kezo munange nannemerako kati nga bwenne kwata mazo bwenseka bwenkuta mako bwenti kati nga fenna bwe tuseka nga bebuuza omuntu omukulu gwe bayise okukola ekintu kye bamugambye okukola ate weebale nnyo nga bagamba ono zonto ategeera bulungi kiki nga musoma abagamba mumugumiikiriza ajja kuyimba ajja kuyimba nga ate nga lwavaamu ekigambo nga nnyongera nga nseka nga nkutama bwe nneekwata mu maaso bwenzira eno zaali nsonyi nga siimirirangako mu bantu kati n'ekirala nga neebuuza ŋŋenda kuyimba ki kati abasomba bonna abaliwo nebaseka ekya kyonna neeseka kati fena netuseka netusoberwa budde bwa saavisi fena tuseka busesi mu kyaki kati ko musomba banne mumugumiikiriza temwamukubidde mu ngalo kati mumukubidde mu ngalo agenda kuyimba bannaaye kati yagenda okulaba bwennekwata mu maaso bwenkola kimusa nagale tujja kuvaawo kyava ayimirira sayidi eno n'ayita n'omusomo omulala n'ayimirira sayidi eno ne bankwata eno omukono naye nankwata kati nga sikyasobola kwekwata muki mu maaso naŋŋamba kaakati banne tumukubire mu ngalo kati tagenda kwekwata mu maaso agenda kuyimba ne ndyoka ntunuulira nti abantu naye nga kati ntandikirewa kati ebyokusaka tina binzigwako naye nga kati oba nkaabewaawo oba nanoonya ekyokukola ne kimbula naye ne mpulira omwoyo omutukuvu muli munda nga ŋŋamba zibiriza kati ne nzibiriza nagenda okulula nga omwoyo omutukuvu atadde oluyimba mu mutima gwange anti tuli mu pulogulaamu nnuŋŋamya kirungi nnyo okulungamizibwa omwoyo kati omwoyo omutukuvu nateeka oluyimba mu mutima gwange bwe yabiteeka mu mutima gwange nitandika okuyimba kati bwe natandika okuyimba eddoboozi oluwanvaamu bwe ntandika okuyimba kati abantu bonna abaali baseka kayimba kyako keyateeka ku mutima ga kako wasooka okubeera ng'oyimba lwe nasookera ddala okuyimba mu bantu abangi abeera mu nsozi ne mu nnyanja ajjuza eggulu n'ensi era ali mu nze anyimusa bwe mba nga oba nga nsobeddwa tayinza kundekawo yesu ali wamu nange nayimba oluyimba nenyimba oluyimba kati n'abasomba bonna ne bagweri mu butebe abantu bonna mukama n'asumulula abantu kwolwo olunaku ekyali mu kyaki oluga ne musumba yabuulira musumba teyabuulira kyegakya bonna bonna kyabaggwako ne bagamba kati obedda atusibidde wano biki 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 omuntu ali eyatulaba nange wamu nze Patricia nandiyagadde okuwulira ku ddoboozi eryo lye wakoza watuli mu program nuŋŋamyaka bwoyogera omwoyo kutulumanya twetaaga omwoyo okuyingirawo kati akayimba akajja ku mutima gwo nsaba obeere ng'okatuyingira kabayimbiremu abeera mu nsozi ne mu nnyanja ajjuze eggulu n'ensi era ali mu nze anyimusa bwe mba nga nsaba tayinza kundekawo yesu ali nange amiina ke kayimba akajjula muggwe kulunaku olwo okuyimba nakayimba kati abaali baseka nze nakangabe kanzi abalemezi mwe gyebavuddeko abantu bagudde eri mu butebe naye nga nzibiriza kati nga mpulira mizimu wegikaaba abantu webagira nagenda okudda nze engulu kati ninga yavaawo kale kati nagenda okudda engulu nga n'abasumba abadde bankutte waliwo omusumba bambi kati yawummula musumba jjo wange agudde eri mu butebe wansi abasumba bonna baliwo kati nga tebakikkiriza ekibatuuseeko nabo jjukira oli omuyimbi waabwe abadde abayimbira ngoba biki ebyaddakaawo kati musumba yalinga sensitive nnyo natandika okusabira abantu kati saavisi nebeera kusabira abantu olunaku lwonna basabira abantu mukama yasumulula abantu olunaku olwo naye saafuuka muweereza nalinga substitute owulira omwentu kugwayigiza oluzongo mpulira mukubireko mu ngalo amina temumanyi kwebaza mukama temumanyi kusiima mukama obujulizi bwa leero bugenda bba bwakuba ngalo yes kwebaza mukama so kati olunaku lwali lulungi nnyo kati nange nga sikikkiriza mu buyinza kikoze ne ŋŋamba biki bwe twamalirizaawo buli omulala natandika okuntya buli omu natandika okuba nga tansemberera nze era bwe namaliriza ne nzirawo wali mu kifo kyange ne neetuulira musumba nasabira abantu
service yaddako enkeera oli nakomawo era amanyiza yali avuddewo omuladanga yabuulidde najja nayimbeera nze n'enzira ye netukuba mu ngalo zaffe netubeerawo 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 nekiwayitawo ndoza emyezi era omusumba oyo yampita ku olwo yali asabira abantu wakati mu service ng'asaba najja we nali naŋŋamba mukama amugambye andabye mu ŋŋanya badde akabonero ka mutundwe Christian Fellowship nagamba mukama abangaseeko mbeera omu ku baweereza naye nga gwe balonda okuba omuweereza bambi kirungi okulungamizibwa omwoyo kasa tuli mu pulogulaamu yakulungamizibwa so era sayingirirawo kati by then ng'okuyingira mu buweereza bwemutundu nti ofuuse muweereza nga balina musumba Tomu waliwo maama musumba Sara waliwo oyo omugenzi musumba Jowa ne musumba Isaac Kituuka nga balina n'ogenda ku lusozi ne basaba ne babuuza mukama obaddala ye kituufu kati nga tomala gayingira buyingizi nga bamala okusabira oba nga mwezi oba wiiki oba mmeka mukama n'akonfaminga kati ndoza bwe yabatwalira nti oyo mukama yamutuwedde ndoza ne bagenda mu kisiibo ne basiiba ne basaba ndowooza mukama n'akonfaminga ne ntandika mpola naye nga nze nkolanga substitute siyimba wano kati nentuuka ekiseera nga ebyuma lwe bivuddeko nga ze wennyimba amasanyalaze gagenze nga bw'oyimba naye kwa tekuliko byuma nga eddoboozi lisobola okuyiye nga lisobolera ddala bulungi nnyo mukama n'atandikako mpola by then ne batuyingizako n'abayimbi abalala awo mpola mukama n'atukola bulungi ne tugenda maaso naye nga era nze nkola webigaanidde wenzijira kati olunaku lwesiri erabira olunaku lumu omusumba era oyo yennyini simanyi lwaki oyo oyo yennyini yali katuuti nga yagenda okubuulira ku olwo omusumba Isaac Kituuka yali agenda okubuulira ku olwo olunaku kati bwe yajja yasanga ebyuma byavuddeko masanyalaze gaali gagenze oba twatandikira ffe ku ŋŋoma emu nga gye mukozesa mu kanisa ennamba yes ne batusigamu ewuunyisa nekyo no netwala kyamagero waliko natusigamu engalabi ete eno nerinyuma kati mukama n'atuyamba netufunayo ka amplifier muzeeye kasa kavaamu eddoboozi era nze nakakolanko n'omugambi omulala bamuyitanga kiiko kikonyogo nakati yakomawo kati emutundu so kati nga tubeerakawo kati nga kasa kavaamu eddoboozi nga tugenda mu maaso kati netubeera nga tuyimba kati nga nze era nzibikira nnyo ebituli ebyo webigaanidde nze webansindikira mu maaso kati ku olwo omusumba Isaac yali agenda okubuulira bw'ajja okubuulira omu ku bayimbi yali nga bunaku akikola nga nsindikayo waliwo webigaanidde kati ku olwo bwe yansindikayo webigaanidde naye nga bwe nayimbanga simanyi Katonda bwe yakikolanga atya ng'abantu basumululwa ng'abantu kale ng'omwoyo akka kati ono yabeeranga wano ku bbali bw'alaba omusumba nga ajja ng'ayina okukwata ku lugoye mabega n'akusikayo mpola ye nateeka ngoba yes okategedde kati ku olwo bambi yansika nga siwulira ndoza nali nange mbuliddeyo nansikayo nga siwulira kati kyava nkuba oluyi kati oluyi alunkuba nga ndoza ndi mukwogera ndi mukuyimba kati nekiwulika nga ningo wanakukanga nowekanga yes kati nenekanga kati omusumba oyo Isaac yali azze ngaera atudde emabega bwati kati nga bwega nti yabeeranga nga nnyo sensitive ye nga wajjamu manya kibina kyona kigenda kujjula amafuta biki biki abantu nga mukama amukozesa nnyo mu eriya eyo kati omusumba oli ali mu mwoyo ayayoteka kusituka ajja taking over kati ono teyamulaba nti omusumba azze kati nga yanseeyo dda ndoza bambi nga zenange nabuliddeyo oli mu mwoyo omwoyo gukuyingira nange ndi mu mwoyo yes nga siwulira kati kyava nkubuli kati yankuba oluyi nga ndi mukwogera kati nebyononeka bwononesa kati abantu bonna nekitegeerekeka nti waliwo ekibaddewo kati omusumba n'azibula amaaso yali azibiriza n'alaba ono kyakoze ye n'ateekinga ova naye kati bweyateekinga ova tekyavaayo nga bulijjo bwe kikola kati omusumba yamulaba era ye musumba n'asituka n'afuluma n'agenda kati omukyalo okwolo lyakoma okuyimba ne bamutuuza
nintandika okuweereza nintandika okuweereza mukama n'atukozesa n'atukola bulungi n'atukola bulungi n'atukola bulungi waliwo ekyandikwa kiri mu kuva essuula emu olunyiriri lwa munaana mbwawo ne wali akabaka omujja ate amanya Yusufu jjukira eri ku Victory oluzungu gwatulemesa kati ne mu chaki endala gye sijja kwogera ne wali akabaka omujja ate amanya Yusufu jjukira tewali tuyima mu Luganda tewali atukuba ku mukono biki ne lukyabu ki ku makya ne bagamba nne tukooye Oluganda wano kati ene chaki nawe chonga chigasa fanya tuzimbo mbili kwa Kristo kati omusumba oyo n'agamba n'alanga n'agamba ayagale ekikekwayi abasoma n'agamba bazadde baffe batuwerera school fees muli eyo omuntu olidde oluzungu omwoyo kanyo mu luzungu mukimanyi zina ennyama z'oluganda tezissa mwoyo olwo nno nali mpeereza gyali myaka nga gigenze genze bambi nga mbadde mwesigwa nga mpeereza yabayita ku Friday kyaki yali ejjudde waggulu ne wansi Friday kiro n'abayita ku Lwokubiri nalaba nze abaana abalina amaloboozi nalaba abaana abasoma oluzungu nga yabategese nadda bayimba luzungu lwokka ne bajja ku Lwokubiri ne bayingirawo ne batandika okukolobya wamma ne bayimba bayimbira weekses naye nga bayimba nze wenyimbira wano musabisa endala zisimba mu tebaziyimba mbayagala wano wenyimbira kati nze sakifaako naye nkireeka nga bwe kiri ne ŋŋamba mukama kirabika ebiro byange bye bituuse ebyokuva mu kifo kino naye weeba nga bikyaliwo nja kukomawo nyimba weba tebiriiwo kati wiiki eyasooka eyokubiri by then naye nakafumbirwa kati nga challenge eriwo obuweereza obwo mukama akoleddemu n'ebyekisaofu nenfuna n'omwami nenfumbirwa kati ng'omwami kati ng'emutundu awo nga buli abafumbirwa tebakomawo okuweereza omwami atya mu nyumba omwami obudde bwampewo nnyo omwami atakyayagala agende kakati nga nze nakola endagaano yange ne mukama nga namugamba nze ne bwe ndaba nfumbiddwa nja kusigala nga nkola kye wampitira okukola kati era nze nakikolanga kati ng'omwami agamba abalala tebaweereza musumba gundi yafumbirwa nga tasigaweereza misana lwaki gweyagala okugenda ng'ekiro biki naye nga nze nakola endagaano yange ne mukama nina okukola ki nina okuweereza nina okugendanga kati ng'ene waka nvaayo ku butaake nina okujja nkolere katonda kyayagala okukola naye nga nvaayo ng'omwami tasanyuse nina okujja nanga te nkole kati nategeeza okusanyusa omwami n'okusanyusa katonda nsanyusaani nga mukama yasinga bwe nasanyusa mukama ono mukama ajja mukakanya yes kati ne nkikolanga kati mu periodi eyo eno omwami obadde eno okola ki kati ate laba olutalo ne luyingirawo olw'okuyimba mu luzungu ne bayita ab'oluzungu ne batandika okukoloobya nze ne ŋŋamba nno mukama oba okyanneetaaga wano nze nja kusigalawo era nze najjanga naye ng'omwami simugamba biri eno nga ŋŋamba kengeza ne mugamba ajja kugamba yes nagamba date mutu olina kuweereza kiro kati yananze navangayo smart ngazze okuweereza nga bulijjo bwe mbadde nvaayo ne nja ne ntula mu katebe ab'oluzungu ne bayimba bwe bamalanga okuyimba nga ntambula nga nzirayo nga nefulanga b'okuweereza bulungi nnyo kati ze wiiki ebbiri zonna ne ziggwako kati yali eweza wiiki eyokubiri yesu najja ne ndota oba kirooto oba kuwolesebwa oba byali bya buliwo naye kyemmanyi nti kale gwe kyona kituuma kyonna yesu bwe yajja n'asanga ekwaya y'oluzungu eyo katuuti nga ekwaya bantu baali bangi nga katuuti kanene ejjudde n'okubuugako neebuugako sayidi ne sayidi nga katuuti tebajjaako kati mbunze mukolesebwa kulaba mu kirooto muli nali ku balukoni kati ku balukoni eri naye nga nafuuka mulema bano abatambuza akabina bwoti ng'osimba omukono bwoti neweewalula bwoti naye mbunga ekyannemaza bigambo by'abantu ebyo bye baayogera ndowooza omutima oba ne gwesitala kati mbunga nze ndi ku balukoni eyo neekulula bwentyo
kati Yesu bwe yajja na oba yatula oba yayimira oba yakola kikuba nali soda mutunula munaye nga mutegede nti Yesu yazze nasooka abuuza ekibuuzo omwana wange gwe nalonda okuyimbira wano aliwa jjukira ku katuuti konna kuliko bayimbi bano ab'oluzungu kati by then nali nfuuse n'omukulembeze ng'era abayimbi bange be nali nkulembera mu ab'oluganda era nga bo batudde eri wansi ku butebe bwe tutuulako ne mukolesebwa kuba mu kirooto ekyo kati nga Yesu azze katuuti wali abuuza nga kwayo nejjudde bulungi kati nga tebawulira abali katuuti nga tebawulira nabuuza kati nagenda okulla eddoboozi eryetandisa olw'obulungi nelifuuka lirala nnyo nelifuuka neribeera netandikako okugyamu eko nga omuntu abeera mu kizimbe n'oyita nerigenda nga likola eko eyo bagiyita eko bwe wagiyita okubeera mu kizimbe n'owulira nga oyogera nga wali yes kati nga ali wawawawa bwe kityo kati bano abali katuuti luvannyuma nnyo Yesu yatandika bulungi ababuuza nga buli omu ali ku bibye buli omu ali ku bibye kati ddoboozi ne likambuwala kati mu kukambuwala nga bwe kakutana ne weesongamu nti yeggwe bamanya ne bawulira naye nga bwe weesongamu nti yeggwe nga ekimyaso kiva ku Yesu we yali mu ddirisa nga kikukwata kibunaomu omumanyi nga kiva nga kibunaomu bwe kiti bwe kijja nga kikusitula katuuti nga kikuzayo eri mu ddiyensi nga ddamu ng'abuuza aliwa nga wowe songamu nti yeggwe ng'era kivaayo nga kijja nga kikusitula ofuna okwolesebwa nze kangambe nti bwe nkiyita ng'abamu ku bo baali bavaayo nga bagamba yenze beetadde mu kifo ekitali kyabo yes bavangayo abamu ku baali ku katuuti ab'oluzungu kubanga eddoboozi lyabuuza ate nga be baliwo kati ng'omuntu ono agamba akola pulogulaamu ya nnuŋŋamya aliwa nga y'alina okubeera ggwe ate nze ne neeteekawo okitegedde kati nga Yesu tamanyi nze ng'amanyi ggwe kati nga bwe weeteekawo nti yenze ng'akamyanso kasitula nkakuzaayo eri kati mu bufunze kuba tuli kumpewa eddakiika zaffe zakugira ekwaya yonna yali ejjudde eno n'eri nga tejjaku katuuti akamyanso ne kava waggulu nga kasitula omu kwomu bona ne kabazeeyo mu audiyensi kati bwe kabazeeyo mu audiyensi kati bano abayimbi bange bwenali nkulembera abooluganda tewasigala n'omu n'omusumba oyo yennyini yali alanze ebyoluzungu era nako tekamutaliza nako ne kamuzaayo kati mu kirooto muli nze saabitegeera kati bano abayimbi bange abaali batudde wano nabo ne bagamba naffe katugende tugezesa emikisa gyaffe oba yenze nga basituka omu ku omu kati amadaala agalinnya katuuti eyatambula sitepusi ezaali ennyingi yakoma ku sitepu yakuna akamyanso ne kamuzaayo naye kati ng'abalala batanatako na ku ddala kigere kisooka nga kamuzaayo abalala ddala lyakubiri eyatambula ezaali ennyingi zaali sitepusi nnya bonna ne kabazaayo kati nga nze ndi ku balukoni eri bwe ŋŋamba oba nange ŋŋenengeresa emikisa gyange naye kati omusajja nga akambuwadde weneewalulira ntuuka eri n'atandika ntya ne ŋŋamba nedda sijja kugenda nenyongera okwebika eddoboozi neryongera okubuuza kati ng'omutima we kuŋŋamba oba nange ŋŋenengeresa emikisa naye balinga kabagobye nange sijja kgenda kati mu bufunze nze nali neraliikirira okwewalula bwe naaviira ku bbaluko nimpite mu kolido nkole ntya ntuke katuuti kati kye nali neraliikirira ndowooza Yesu n'akitegeera kati nga ekimyaso bwe kyavanga ku Yesu nekijjawo bano katuuti ate bwe kyava ku Yesu nekijja dayirekiti we nali nekinnonayo nekinsitula nekinsimba katuuti kankube waawe engalo obundi obujulizi mbadde mayiro ogenda kukubira mukama ngalo kati bwe kinsimba katuuti Yesu n'avaayo eri n'ajja wano naŋŋamba ng'obali tokyayimba ne mugamba munnange nzira nti siina yadde ebbaluwa P7 enjogerako n'agamba tulina yadde ebbaluwa P7 ekwogerako kunze ye ate baatugambye baagala bano ba luzungu ate nze ekyannemesa eri lwali luzungu kati ne wano ngengeri gye bagambye luzungu neŋŋamba nedda kanjira nzirako wabbali bwe banaayita abatamanyi abanyima mu luganda nze wendi n'agamba oluzungu lwe lubadde lulemeseza ensonga neŋŋamba ye n'agamba okay n'agamba nzize nkwongereko valyo nga n'ab'oluzungu tebakusobola nga nabo
chenkuta deko vado jenkuonge deko na waluzungu nga bajja kwagala okutula wansi oba bafune ku ekyo kyenkuwadde kati ne mubuuza kigenda kubeera kitya na ngamba a tandika okuyimba nkulage kati immediately nadduka mu audience nga tandise okuyimba kati weyadduka ng'ensi y'omwoyo bwe ogimanyi kuba kutemya butema bwe oti nga yeeta oludde kanisa yonna naye nga buli muntu amutuuseeko na ngamba olaba ekyo kyenkoze nangamba vado jenkongedeko buli wona kwata nga kazinda lobo tyo kuyimba ngenda kujanga amina kunze ogenda kujanga nangamba yi wona sema kuchawa ndiko ekigamba nti mukama kana tula mutendo lya batukuvube kunze nalinche ulideko ndi sitine nga sitisomanga ko nangamba ekyo kyawa ndiko kigenda kutuukiriranga buli wona kwata nga kazinda lobo ti nti ogenda kuyimba nja kujanga nanga agenda masongo yimba nenyimba nenyimba nadduka emisinde naddayo mu audience naye nga speed gyakozesa sirina bwe njibala kubanga nga kyaki nene naye nga buli muntu akulaga nti amutuuseeko okulaga nti buli omu yenna waali buli omu waali nga alina omutuukako namukwatako naŋŋamba ekyawandiika bakigamba mbu ettendo lisumulula ebisiba ebyekyejo naŋŋamba wali okisomyeko nemugamba nali nkiwuliddeko naye sikisomangako nagamba vali gye nkongeddeko endala buli wona akwata nga akazindala okuyimba nja kujjanga nsumulule ng'abantu nagamba genda maaso ng'oyimba nkulaga bwe kigenda okubeera kati nengenda maaso nga nnyimba nenyimba nenyimba kati netuuka ekiseera nga twekolera sayini nga bwobeera ne mukwanogo kubanga nge yajja nagamba okuva olwaleero oli muganzi wange anti baite bakwagala nagamba oli muganzi wange era nze ndi muganzi wa Yesu kati nanga muli muganzi wange oli mukwano gwange nze byokola binyumira si nsonga babiri bitya nze nange nanga nfunyeyo mukwano gwange wamani akola n'amaanyi nenyimba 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 kati nankolera sayi nangamba kati tugenda kukyusa naye totenderezanga nova mukutendereza n'ogenderawo direct mu kusinza nagamba kubanga bw'ona ogenderangawo mu kusinza guno omulimu tegujja kukolebwanga kunze ate mulimu ki nagamba tandika okusinza mbigambo nkulage kati nkana okusinza mbigambo nga nvudde mu ttendo musinza mukama mukama mutukuvu mukama w'amaanyi mukama bikibi bwe bityo kati nagamba kati sooka otunula olabe kati nagenda okutunula bwenti nga buli muntu wayimiridde buli muntu wayimiridde nga waliwo kasasiro amuvuddemu kati nebuuza nengamba ye kasasiro avuddewa kati nga bwe twazze otambula bulungi toyinaako walema wonna toyinaako nti oba liiso lifu toyinaako nti oba omukono gwamenyese oba okugulu oba omugongo kati ate ngaebikuvuddemu ng'ettendo liwedde bino ebikwatirira emikono egimenyese bikoseti bino ebikwata amagulu agamenyese ebiki nenebuuza omuntu kutwaze abadde omulamu ate bino bivuddewa nga mubuuza nangamba abantu bange bajja balwadde yekyogera nenaku enyingi nga ayagala nakaaba nangamba abantu bange bajja balwadde naye valu gyenkwongeddeko buli wonaayimbanga abantu bange bajja kuwonanga badde manyiro ogenda kulinda engalo ndiwazikubanzakawatunamala obujulizi buno so kati wetwamaliriza nangamba kati tunula olabe ekigenda okuddako nagamba bamalayika bagenda kujjanga bajjengawo kasasiro oyo wakati mu kusinza mubigambo bajjengawo kasasiro oyo bamutwale wayina okulaga kati mu kirooto kyange kiro bamukolesebwa kwange kuli nagenda okulaba nga buli muntu ayimiddeko malayika ali supposed okumuggyako okumutegulako ebyo ebimuvuddemu era immediately buli muntu nagenda okulaba nga malayika ate bamalayika nga bali well organized kyekigambo ekituufu ekyo nga buli omu ayimiridde mu position ye akola kyayina okukola ate tebasobya nnyiriri onajja wano naweereza ono onaweereza ono ona ne batwalayo eri ne bateekayo ku dustbin onaweereza onaweereza buli omu nga tewali ayingidde mu nnyiriri yamwe tewali akoze tewali akola kya munne kati nagenda okulaba entuuma evudde mu bantu ne bagituuma wali nga nene neebuuza neŋŋamba ye bino bibadde bita naga alindako okusinza sooka olindeko abantu bange mbamanyi bwe anaalaba nga kiyaza ne takyakiraba ajja kumagamaga alabeo gye bakisudde abamu bajja kino nayo nagamba lindako nga tonaa kuyingira mu kusinza bimala kusaanawo kati yakola bukozi bwati olugalo nga ojjukira buno obuntu bwebagira nga nebujja yes nedda waliwo akantu kabanga nga kaaka omuliro nga bwokagira bwoti nga kaaka nga kakoleeza oba Buno bulaita oba babuyita obukuma omuliro? Yes, wakanyiga nga bw'oti nga kaaka. Lighter.
Kati mukiroto muli Yesu yalinga inakalaita mungalo nakola bakoze bwati kasasi omuliyo ndekuva muguru negwo cha kasasi roli kati nze nakulira mukyalo bufuto yachango bankomye bakinga sigada wevu na ye nkomye eri nga nebwo kwata obwoti tojja okanta ne mubuza ne mugamba gwo chikolotya na gamba no we manso muludde omuntu musumululira dala bwaba kusumuludde mu busungu ayagala otuka kisera nga omuntu bwakuganti waino busungu nga bagamba gundi owayiriza kati katonda omulemo gwakola guba gwaluberera kati bwe kasasuli bwamala okujja nga nebwo kwata otwo yadde kojjawo nanga katigena mukusinza nangala kwa bantu bagayalira mukusinza naye waleso yakuchawandikiwe kigamba nti nonyabo abansinza mu moyo ne mumazima nagamba abantu basaba abantu ne basiba abantu ne baddeno ne naye singa bansinza nze nvayo nenzija ne nonyo yomuntu aba ali mukunsinza nengamba nangamba itosobola kuchawandikiwe kigamba nti mukama anonyaba musinza mu moyo ne mazima naganze mukusinza nze nvayo nange ne nonyo yomuntu aba njagadde abazze okunjagala kubanga aba tuba tukola mukwano naye kunze nanga katandika okusinza nentandika okusinza kati namvako speed ebyo mukogera yadduka nga nakoma mwano nankwata ku mukono nangamba laba kigenda kuba bwe kiti nadduka naddayo kati bwe yanga atandika okusinza speed gye yakozesa mukusinza yasinga gye yakozesa mukutendereza nadduka naye nga tomulaba nti adduka naye nga sina bwe nyinza kyeggereza nga bwolaba oba empewo bweyita bweti naye ngaoba gwe omulaba kati nga buli omu agenda amutokako bwati naye kyasinga okunewunyisa nga omu amukwatako omulala n'amukubakubako omulala n'amukuba ku ttama omulala n'amukuba ku kibegabega mulaavu omulala nga mutoko n'amukwatako mu ngalo omulala nga mugwa mu kifuba kati waliwo nga gwe yatuukangako n'amugwa mu kifuba nga alinga kibuliramu obujja ne bunkwata kunze taka love yanga tali mujiga bye agenda gisasanya paka deri kati kati nga twai tuuliziganya ensi y'omwoyo eri first nnyo kati nga oba otegeera ky'oba omugamba kati nga naye eri wabeera eri aba ategeera ky'omugamba n'akuddamu ate nawe n'otegeera ky'akuzeemu kati nga mugamba ne mukate love yanga ojigaba ngambye gwe mukwano balaba nabanchayi kati gwe mbadde nsigaza ate nda balaba ogenda nga bwonaga nti ogimansa bumansa nangamba nedda nange njagala banjagala nange bwensanga omuntu ampadde omutima nange nfunyeyo omukwano gwange kati mba nina okumugwa mu kifuba kyegamba yes nange ne mulaga nti nsimye okwagala kwange okwo kyegamba neŋŋamba naga singa ekyo abantu bakimanyi singa buli mukutayimu y'okusinza singa buli muntu ampa omutima kati nga ayagala mukusinza lwaki tuwanika emikono ekifuba kya Yesu kyanjuluze nti buli muntu yenna ajja osanga emikono gye giri bwe giti yes kati aba asuubira nti bw'ojja kasita kulaba nga omusinziza mwoyo n'amazima n'omuwa omutima gwo ye mwennyini ajja n'akusanga ng'oledde omutima guli lwedde nakuwambagatira yes. Amina tukyagenda nomumaaso n'obujulizi naye wano musumba wetukomawo kubanga tugenda kweyongerayo next week oba wiiki ejja njagala tubeere nga tutandika n'okunyonyola omuntu okusinza n'okutendereza abyawula ate laba bikola batya tubeerawo naye nga tuli confused tumanyi kusinza kyeki tumanyi kutendereza kyeki naye olina olunyiriri lw'otuwadde ate olunzizaamu amanyi nti mukusinza okwo aba ayagala atusemberere tubeere kugamba oba mikwano gye ate n'okusinga tuba tumulaga nti tumwa tukyalina musumba Miriam Walugaba mukwano gwange naye nzikiriza ate nkome wano naye next week tugenda kubeera nga tweyongerayo n'obujulizi bwe tovaako.